Yakubanga twagala twewala line bafanzi baffe fenga tetunalowooza kituisokolo baloza baze batya mushone batabonabona so tukirowoozaako nnyo nti azatya musho n'atafuna buzibu n'anyumirwa n'atabonabona bujjanga bukyalinera nti nabaawo yingira oyingira olabira munda bulabizi nti muweze naye bwebubanga tiketi oluddewo gifuna kitegeezo jja kuba bakusi mwesindika of which is kye twagala ku bafanizi ba David Lutalo ewalala bana abanyigiriza naye waffe abaffe nga tebafunye buzibu obwo so tiketi kye tuvudde tuzibagamba nti ku papaz weziri ku pakalasti weziri adwa world weziri judicala solutions weziri sibyangu standard hotel weziri na walawo tuna communicating basolozi funanga bukyali tuleme kubeera chimu kubiraga respect eri bafanzi bafu okay bano baganda ba manager be mutide baganda ba manager abe wanasa chetufu nyu baganda ba manager abe wanasa kulabula nti bojifuna mu makuba agatali ago getugambye ko genda kubera yeyo of which tojja kuita ku mulyango kuba waliwo machines ezikebera ticket yo oba ntufu oba sintufu okay. So tetwagala atuteke mu sente kuba ye fani waffe aba atusasudde n'abasinga era kwabo baba manyi nti agula ekintu ekitali kituufu oluusi taba fani waffe taba muwagizi waffe naye ng'ayagala alabe ku show abujje bali nabo nga si muwagizi waffe naye ng'ayagala alabe ku show kati kyava ayagala agifune mu panyapanya yes era manji nnyo be tukakasiza eyo n'avaawo nga matidde nga muwagizi wo ye neri abadde agenda nagamba ye bannaye leero kyeki ne bamugamba kati ovo leero gye wali endongo najja nga sifaaniwo naye gwe buvunanyizibwa abo nga artist okuvaawo ng'omuntu bw'atyo omukkirizisiza nti gwe akikuba kati abantu bano babafiiriza batya ng'oggyeko okuba nti sente ziba ntono naye bafiiriza batya brandi okkosi bagifiiriza kubanga okuteekawo ekivulu nga ekya David Lutalo cricket ovo oba otaddemu sente nnyingi nno kati ate oli bw'aba akifunidde bwerere okkosi abakufiiriza ebatotoloosi naye ng'abantu bo baba balaba big numbers otyo naye nga ggwe tolina ky'ofunye so tubakubiriza tumukwe walo okusika omugwa nabo bakireke kati concert eno kyanjawulo kyekirimu this time around ekitabadde ngawo mu concert kakati ekyo kyenjagala buli omwulira ne Nalongo ekyo kyenjagala wafunye Nalongo ogenda tulagako olwo bazadde abalongo sina balongo naye buli omu aba ne Nalongo we tola basalongo bwakuyita Nalongo era we yakuyita Nalongo we n'ogamba kwomuyiwe mukyogenda omuyiwa kyogenda omuwamu era yono bebi gwe tulinda mumulinda nyo nze godfather omulinze naye tajaba muyimbi era sigambye nti ayimba asome atukolera ebirala kakati abantu bajesa bameka security wise kiri kitya security tugenda kubaleetera abanyakuzi b'obusimu abo otyo abanyakuzi b'obusimu security twagala jibunya wonna wonna buli kwetoloola wantu wonna naye tetwagala ffe tukyeyogerere twagala abakulu mu security bo bajje boogere ki kye bagenda okukola kubanga be basinga okumanya security eno eyaffe ng'eyaba bano bakanyama tugenda giteekawo egenda kubeera guluggulu wabweru ne munda naye eyo si yemala Uganda Police twakolagana dda nayo n'ebitongole ebirala ebivunaanyizibwa ku security naye twagala bajje bakkaatirize ensonga eyo era tujja kuba tukuyita tubayita babannyonnyole ku security nga bwekidukanyizasecurity nze nakolaganye ne security direct era nzija kuba ku nsonga yakulingiza buli wendabawe kekesitegeera
afande jangu wanunga situtegira wo ne nze ndi nyoko security ebwo wali ku security bananga bantu ba kunyome bawe babagamba kana sabaino obunyama bebe chentegeza mu byonna choga manti no akulemera security ya singo bunene mugwanga ni bunene waruto runene nyo oyizo kwekanga kamanda wa maji akamandinga ate muti ni nyonyonyo kusinga ba komandinga nze this time natunulidde nnyo ebyokwerinda era nyongera n'okwogera ku nsonga mukamange jeno manager wange gyava okwogera obulungi nnyo nti singa olieta ntala okugezaako kucupula tiketi yaffe bwana akwatibwa biba tebimukwatako tebitukwatako amateeka abannamateeka tugenda nakuvunana bingi nnyo oyinza n'okuba ne tiketi nneemu bweti nituga nti tusanzemu abantu mutwalo mulamba ffe tetwatunze tiketi neegi zonna gwe wakoze ki kati oba weesudde mbuzibu security egenda kuba guluguru nnyo n'akaseera ke tuyitamu ebintu ebibadde byogerwa byonna byonna ebyo security yatuga nti lugogo twesobolerawo tujja kubaawo kusikulwa kampani yaffe nze yahedi nze security side nisinze Uganda police amaje ga Uganda buli kitongole ebi abakola ku bya anti-terrorism bagenda kubaawo sinze security nze gami ndi ku side yaffe na kwasaganyize ekyo sinze agenda kukunga banange okusokera ddala ankunga abantu abawagizi ba David Lutalo ekyo kyomu kimanyi kyabawali buli mwaka yesi wakuteesa akonti anaaleeta kikyaleeta bamaze kisengejja aba n'ebintu ebiteeketeeke bannayi mujje mumuwagire erugogonge nakusomweza 29.